gwe nakulabye oyogera ku byalwa badaba omumanyi nnyo ate kyetaaga mumanya nnyo oberino mutamera mutami lwabadaba obufumbo bwasasise yatugamba alina project empitirizaako naye omukyala avuddeyo n'agamba nti banne lwabadaba abadde asiba mukukola ku nyama gyoli bagenda mulya ku Christmas ate bw'oba ona omukazi omukulu ng'oyagala kukyawe ky'oba okola kiri eki weebuza amaanyi g'ekisajja ajja kugoba luganda obayina bakugoba bagira wetiri bosa wa buli relationship abana bagama ati bagala wina tukira 2 mu bomu na buli muntu akyayira 2 mu eta na buli muntu akyayira ewe mission ya ati gwe fibi abantu ino balaga nti oli bubi omanya abawulira obubingo okola ku new vision bagala ati ulira ati edogoli jja kuyigiriza abantu balogo olaba ki dr ati abale bamfumanyi siri mu stake zaabwe kasoba ukana ko woti Mbata niko kuogela. Kwa niko vuga benzi. Kwa niko vuga benzi. Chiba luma. Kwa jipostinga nga nako. Tani. Na jipostinga hukumu. Niba mponi inga. Sada mungu jipostinga. Ah, ya liwa. Na jipana nchachili na yo. Kendo kena ni chali kubibia. Sarwa luwazi. Yungu walimu Uganda. Yungu otagala. Chusa kalori inga chichi. Chusa. Nawe, nanti jendi je jojia. Ewa. Jojia kuchuka. Mundi musajia. Kwa musajia mjori jenzi. Hati ulila. Fibi. Ochai inaka toruge nolokuno nyomu saji. Ah. Ochia ino lugeno lugu monyo, hati bakuwa njude. Nzija. Bakuwa njude. Baja, Ani. Omusajja. Ani katengeli joe na mwaka sende, omusajja gobo omuteka mwaka sende. Ha, mwaka kono kumbako, wachi ni mela singo, wanda kumonde. Bibi. Neda. Bibi. Wachi ni mela singo. Ate chichi. Abantube ya njula kati. Wabe ya njula. Oya gena mchikumu na funu, msa wa sukari yaga. Aha. Muzino mchua kumulibu, kumulibu, alaba mugena mchua. Wabe ya njula, be ya njula,